Olaba nga kinneetaagisa okulaba nti nzireyo wansi nfuneyo siniya ey'okuna, ate era ŋŋende mu maaso ne siniya ey'okutaano n'omukaaga. Era ŋŋenda kutwala obuvunaanyizibwa bwa maanyi nnyo okulaba nti ŋŋenda mu maaso n'okusoma. Okusoma kuno abasinga obungi kutulemera bwereere, naye nga ate okusoma kwangu nnyo singa oba weewadde ebiseera. Neewuunya nnyo era nenfuna obuvumu obwagala okusoma, kubanga okulaba omusajja omukulu ng'oyo ng'azze okusoma naffe kyampa obugumu. Nnyo abantu b'omu kitundu kyaffe olw'okuba nti tuli mu rural area, bantu bangi tebalina buyigirize, naye tubassaamu nnyo amaanyi babeere nga bakomawo okusoma, kuba ebintu bingi bye bafiirwa mu bulamu olw'obutaba naki na bbaluwa. Akagoye k'omwana tokalima.